Abakristu bagenze mu bungi ku lutikkiro lwa okwetaba mu misa ey'okusigevu. Misa ekulembeddwa mu Reverend Father Deogratias Kiibi Katerega ng'ayambibwako bafaaza abalala kw'ossa n'abasista okuva e Lubaga. Father Katerega mu kubuulira abakristu abategeeza nti okuyingira mu nnaku ez'ekisiibo buli mukristu yenna ayina kusooka kukomawo eri Katonda ng'akola ebikolwa eby'ekisa. Wanira wategereza abakristu nga bayina obutakulembeza nnyo kusiiba byakulya wabula okusonyiwagana okwagalana amaka gaabwe obutasalira bannaabwe misango kuzza n'okukomya okunenya Katonda okubeera nga tabayambye mu mbeera emu oba endala. Faza sabina dalaba miokumia kusasanya ensimbi bintu ebitakwanidde kyokka ne batasobola okutuukiza obuvunaanyizibwa obwetaagisa mu maka bwati n'asaba buli muntu yenna mu kisiibo kino okulaga okwagalanira abo mu maka ge. Abakristu abeetabye mu misa basabiddwa okugendanga masinzizo ag'okumpi buli lunaku okuyamba abali mu bwetaavu n'okusiiba naddala ng'osusa emyaka 18. Abakristu abatandise omwezi ogw'ekisiibo nabo bategeeza nga bagusuubira okuba ogw'emirembe. Tukutegeeza kudda eri Omukama ate omuntu wadda oli Omukama mukusiiba mukisiibo tosunguwala okolera omuntu ekisa. Ni wano ku Vision Group abakozi beetabye mu kusaba okw'okubasiigevu okulembeddwa mu Father Kaseeta Joseph asabye abakristu okweyisa obulungi naddala mu kiseera kino. Guno gwakwezza buja tuzzeewo enkolagana ebadde eminyise wakati waffe n'ani ne Katonda waffe. Father Kaseeta asabye abakristu okwettanira okwegayirira Katonda kubanga ewaayo okusonyiwa abaana be n'olw'ekivunaanyizibwa waabwe okulanga omusabo olutatadde. Okwegayirira ate ng'essaala eva ku mutima gwaffe tugaanikubiza nnyo n'okuzanyizi ate era batuyita okubeera charitable to extend help to those in need. Ayongereko n'asaba abakristu obuteerabira kusabira ggwanga lyabwe mu biseera bino ebyokulonda. Oluvannyuma asiiza abakristu ebivunga akabonero ak'okwebonereza nga batandika ekisiibo n'okubasaba okwenyigira mu kusiiba kuno. Nekukiriziya ssentebe Bukedde mu wino naye beetabye mu misa ey'okusiigevu ekulembeddwa mu bwana mukulu Kikome ku Francis ng'awerekeddwako Father Charles Ntege. Kikome kasabye abakristu okwenenya mu kiseera kino. Ronald Kakoza na Mali Brenda n'ensuuga Ismaili be bakusakidde gwe nkula Bukedde TV. Obantikiriza bonere okiriza evanjiri ng'ogamba nti amiina.